Mukama tumwebaza ku lw'okusaba kwotututtemu akati tugenda ate kukolayo okusaba ate era okulala twebaza Mukama bannaffe batuwadde ku bujulizi abamu bafunye omugongo nga gubaluma abalala kifuba waliwo atugambye ye otulo ne wetwogerera kati ebigambo abyogera kiri kimugamba togeza n'otunula togeza togeza sumagira kati togeza kati ogundu ogwo gwonna gabamaanyi agalumbye abasomosi kati gabamaanyi nga galumbye abasomosi emisana nagambye abantu nakati kambaddiremu wandibawaayo abiwulidde ngaayagala biddamu oba wandibawa ataabiwulidde bwe nabadde ntudde neyawuddeko nga ŋŋenda okukola recording nga njagala okunoonya ennyo ekigambo ekyo ekya katonda okutugamba agenda kuleetawo enjawulo ategeeza ki naye ebintu bisatu byanzijidde fe abaana b'abantu abayambala emibiri ensibuko the source of power naddala fe abaalokoka eri mu mwoyo omutukuvu the Holy Spirit n'ekyokubiri mu kigambo kya Katonda so the Holy Spirit and the Word of God ebyo ebibiri nsibuko y'amaanyi akati nagenza okuddamu okulaba nga eri eriyo gwe ndaba okutegeera nti the more we have the Word of God within us ne tukyogera n'obuvumu ne tukikkiririzaamu nga twalokoka tuli wansi w'endagaano eno ey'omusaayi gwa Kristo Yesu ogwayiika bwe tukola okusaba okusaba kwaffe tekukuba miisi tekukuba miisi kubanga eyo maaso gye twasomye twalabye Katonda waffe nga ekimwogeza nti I want to separate you people ayina reasons n'olwaleero tugenda tunulira ku some of the reasons as to why God says I'm going to separate my people yalina ensonga yali ayagala kuba twasomye olwa ekyawandiikibwa nga kigamba our God is a man of war katonda waffe katonda wa ntalo wa ntalo alwanira ddala asekula akuba amenya asuulira ddala ku ttaka akuba n'akutula tayunga oyogedde bulungi akuba n'akutula tayunga twasomye mu Exodus 15 verse 3 olunyiriri nga lugamba nti the Lord is a man of war the Lord is his name katonda oba ekyoluganda ekiyita etya the man of war simanye ekivuunula etya the Lord is the man of war katonda waffe muzira mukulwana bweto bwe muyita ye muzira okulwana mukama lye erinnya lye kale katugendera awo muzira kwegamba ekituuka mu ye entala azimanyi mulwanyi muzira waali ya mukubi afuntula ba zabbuli eyabiri mu ennyo olw'omunaana nalwo twalulabye twalabye nga betugamba nti enzigi zeggulewo nga tulumba enzigi naye enzigi nga zibuuza mmwe baani ancient doors nazo zoogera oyo kyayagala okuyingiramu ng'ekisa ng'obufumbo ng'ogaggawala ng'amafuta ag'okuweereza galiko ayogera gagamba nkuseguliranga ani mala kujjayo password ekuyisa wano enzigi z'ennaku zino zirina barometric locks barometric locks kigambo kibeere kinnemye okwogera gamba bazigazaawo kompyuta olina kuteekamu eitha olugalo nga baalukwata fingerprint obanga olina akakaadi bw'oba tokayina luggi lweggala tuli abantu abalina bwe tulina okuyingira naye ka twe tulina okuyingira okusinziira ku tekinologi w'obubi gwe wakola babulabi nti gwani ajja ne weesiba papapapapa lokisi zonna ne zeggala kati nga weetagisaayo ekyamaanyi lokisi zino kye ziwulira
wateko kubawo sensa kati sensa eyo gye bawulira bategeera the Lord who is mighty in battle. Era Psalms 24 verse 8 lujirubuza, who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Kati enzigi zigenda kwegula naye zikigenda tutwalirayo kuokulwana. Obanfuna? Kansuubire mikwano gyaffe mutufuna bulungi. Akati ebigambo ebyo twabitunuulidde naye bye twatuuse mu kubikkulirwa 19 eno yo njagala njiddemu. Lwaki tugamba nti the source of power, ffe we tuli wano etuweereddwa ng'eri mu Mwoyo Mutukuvu n'ekigambo kya Katonda kye tulina. Buli lwe twetukuza, buli lwe tusonyiwa, buli lwe tutambula olugendo olwo olw'obutuukirivu, ne tuyimirira mu kigambo kya Katonda, ne tutambula n'Omwoyo Mutukuvu, Omwoyo wa Mukama aba agenda kutuwanguza, agenda kutuwotoza. Mu kubikkulirwa 19 olunyiriro 11 ono yali musajja ng'alaba. Wulira gwe yalaba. Now I saw heaven opened, and behold a white horse, and he who sat on him was called Faithful and True, and in righteousness he judges and makes war. Eggulu nga lyeggudde wafuluma embalaasi enjeru, kabonero ka butukuvu. Era ne walabika egituddeko amannya ne basooka batuwaako abiri: Faithful, mwesigwa; True, mazima. Gano mannya ge. Naye alina ebintu by'akola. Mulamuzi mukulu. He does judgment, he judges. Naye n'ekyokubiri, mulamuzi alwana. Abuuka ku ntebe ey'obulamuzi ate n'akwata omuggo n'abakuba. Ndowoozezaamu abalamuzi. Omulamuzi asooka n'agubasalira, n'amala n'akwata omuggo. Ye nno muggo. Kiyinja, kiyinja nno, kiyondo, yenno kiyondo, kitala, oba mundu, oba muliro, n'abalwanyisa. Ono Katonda gwe twakkiriza. Bizzaamu akafaananyi, oba afaanana mulamuzi ki, oba wansi ki, sisimanyi nakumanya. Mujja ne mubba omuntu, emizimu negimuloga negimusibira emyaka 10, n'atuula ku ntebe, n'agamba ku lw'omusaayi gwe nayiwa, oyo ndagidde asumulule. Nga yakalagira bw'ati asumululwe, mmwe abasalidde omusango mwe baddayimooni, n'alyoka avaayo n'amaanyi ge n'abakuba ng'Eriya bwe yakuba bannabbi ba Asera, bannabbi ba Bayaali bonna n'abasalako obulago n'abattira mu kagga. Kati ekyo ng'ekyali mu Eriya ekyo kye kirimu ono omusajja yatuyise. Naye agaye musooke mweyawule, abange mujje mwawukane, njagala kuba. Nina ekintu kye njagala okufuntula ki? Ejjongo lyakyo omanyi waliwo oli Pastor Bugembe ayina akayimba ke yayimba mbu nti nasirika n'olowooza twenkana oba luno nayimuka naawe onaawulira. Olowooza akayimba bakayita Nangirira oba Nangirira omwaka gwa Mukama. Ayina akayimba ako ke yayogera naye ayinamu kalayini ako nti bwe nasirika n'olowooza twenkana. Kati leero kannyimuke ogenda kukitegeera. Ngenda kuba ba yali ndowooza asoma Zabbuli 5. Kuba Zabbuli 5 egamba nti ebyo byonna wabikola n'ensirika. Gwe n'olowooza nenkanirankanira ddala naawe. Kaakati olwaleero musembere wano, musembere nkibalage, musembere gyogerere eribawunyeeza. Mwasibibwa magombe, mwagobebwa kuva dda. Kati ekiza kibaleeta waleno mulumba abantu bange kiki? Simanyi olulabye. Atan. Zabbuli ya 5. Zatutandikire ku lwabiri. Otula ng'ofuma muganda wo era owaayiriza omwana wa nnyoko. Omwana wa maama wo n'omuwaayira. Ebyo wabikola. Wabikola. Nasirika kye. N'olowooza nga nneekanaakanira ddala naawe. Kati eri ekyoyo ekyepanka ne kisiba omulokole, ne kisiba amaka, nekisiba obufumbo, bwe kiyitawo ne kikikola omwaka ogusooka. Ono akaaba, Yesu wange nyamba, n'asirika. N'agamba, naye ssebo buli kintu bakinoga kyengedde. Naye ebiro bituuka ne byengera. N'agamba, kaakati ssebo dayimooni gwe.
omaze ebbanga ng'ojooga omuntu ono, tomuganya kkola, tomuganya kulya, talya bulungi, tantegeera, omulumi omutwe, omusimba amayinja mu lubuto, n'omuteekamu ebibalagala, n'olyoka omuleeta amaseera ku buli kifo, kati olwaleero onantegeera. Kati ennyimirira eyo gyayimuka gye mbadde njagala bano. Asooka n'asala omusango, n'amala n'abuukayo butereevu, n'ayambalirawo ebyambalo by'obulwanyi, n'alyoka akuba. Kati mpulira njagala olutalo olwo. Era Katonda njagala neegomba okulaba Katonda abantu b'agenda okutaasa mu linnya lya Yesu, ate agenda kukikola. Akikolere mu linnya lya Mukama. 12 egambye nti his eyes were like a flame of fire. Ate amaaso oba ate lwaki awali amaaso ateekawo nnemi za muliro? Ndowooza ayagala alabe nga tewali kimutiisa. Ekyempanka kyonna atunulako kitunule ne kisiriira. Kiro kya leero Katonda anaatunuza eriiso eryo ery'omuliro. Oba mu kirooto ky'omuntu omu abadde alooto ogusota. Olwaleero eriiso eryo linaafeffetta ensi y'omwoyo. Tuyimiridde wano omuliro ogwo gukole maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Wagenda kubeerawo omuntu olwaleero omuliro gwa Mukama gwe gutaasa. His eyes were like a flame of fire. And on his head were many crowns. Kitegeeza zaalwana n'awangula entalo nyingi nnyo. Not one crown. Kitegeeza he has been in different battles. Yalwana olw'essomero, n'alwana lwe bakuloga, n'alwana wali oli mu lutalo, n'alwana wali oyavula, n'alwana we yali ofuna osuna obubeere, n'alwana we bakulepinga, n'alwana we bafuna olubuto, n'alwana ekyali kikutuga, we wagenda ku accident, we wagenda ku kitanda, olaba akuwonyeza ne COVID, ye musajja akyalwana, ate olutalo akyalulwana. Buli lwawangula ng'atikka engule, buli lwawangula ng'atikka engule, buli lwawangula ng'atikka engule, kati ayinayo omuntu gw'agenda okuwangulira mu linnya lya Mukama. Wulira erinnya lye bamuyita. He had a name written that no one knew except himself. Aina ye erinnya ddyo nga tamanyirwa. Baliyita tamanyirwa. Kubanga teri muntu ku nsi, teri malayika yenna, teri mulala ayinza ditegeera. Oba lino litegeeza ki? Oba gwanvu nnyo nti n'obwongo bwa malayika tebusobola ditegeera. Bakagezi munyo bonna bano babayita abafilosofa, bafilosofas, eri abasajja bathinka, babayita ba deep thinkers, ditti. Oli agamba nze ndi ditti, nasanga n'ekiyaayaawo juzi kyagamba abewaabe baakyo nti abange dippi, abagambye ekyo kiyita dippi. Dippi oba ate dippi kitegeeza ki? Abayaaye tebasobola. Omulala yayita RPC, omulala yayita RP nkugambye, naye nga RP kiina bwe kiggwayo. Mannya gaabwe so ga bakulu eyo waabwe mu buyaayi. Kati na bano mu magezi beeyita DT, to mean deep thinker. Abasajja abo abazimba theology ne bawulira ddala eyo ne batuuka n'okugamba nti Katonda taliiyo, ba deep thinker. Gwe leeta bonna ba thinkers abazimba zi computer, ba philosophers, ba professor ne prosweta. Bonna bakunganya omulundi gumu tebasobola kutegeera linnya lino. Kale ne bw'oli bagamba libookya mu mutwe, ne bw'oli baddira mu ki dibeegaana, ekyo ekimufuula ow'enjawulo atamanyiirwa. Kubanga omuntu gw'onaalwanyisa owangule weetaaga omumanye, naye ono tamanyiirika. Kyenavudde ndiyita erinnya lye mu ntegeera yange baliyita tamanyiirwa. Wulira oluddako mu 13 agambibwa ati he was clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. Ayambadde ekyambalo ninga bakinyise mu musaayi, kati nga gwe boyoza engoye zo n'ozinyika mu nnomi, n'ozinyika mu perfume. Ye kyayambala akinyikamu mu bulamu, akinyika mu musaayi, nekivaayo nga kitonyolokoka kiti n'ebisaayi bye bijja bitiirika. Kiteekwa kuba kimyufu. Gwaine ebyambalo ebinyike musaayi, ate atudde ku mbalasi njeru. Teyabuna. Ekyambalo kikoma musaayi gwe. Naye wulira byakola. Olw'14 lwe lutulaga nti ono ssebo tasaaga. 14. And the armies in heaven, clothed with fine linen, white and clean, followed him on white horses.
Waliwo abalwanyi balinga tebaba wabibomboola byewaffe. Tebaba wabigoye bino bibbulu bisimanye green, bigure. Baba wa linani white kachakalana. Bagambye clothed with linen, white and clean. Kwegamba bakuba nato n'akafuufu ne katagenda ku lugoye lwo olw'okuba bali skilled akutema ensingo n'ekisaayi kyekyo ekiddukala ne kitamumansukira lyeryejo erimugoberera ono omusajja gwe tukkiriza gwe yatuyisa atwawuleko alina coaching gy'atuwa alina ekika ky'okusaba kyatwambaza alinayo amaanyi g'atukwasa Katonda ono yatuyita olw'ekkumi n'etaano lwenjagala now out of his mouth goes a sharp sword. Bwe kiba now, kiri now. Now out of his mouth goes a sharp sword that with it he should strike the nations. And he himself will rule them with a rod of iron. He himself treads the winepress. Alinye sogolero, the winepress of the fierceness and the wrath of Almighty God. Kati Katonda alina yesogolero ddyo lya busungu. Byakola ebyo Mukama n'anyiiga. Ne bamuvuma, toliyo, olina Katonda, baya tulabe, lwaki oyavuwadde, lwaki olalale, nga wamera ekindaazi. Yamera ekindaazi, oba wakimumeza, abantu bameza ebinaanansi. Nkubuulira, abantu basaaga. Aloga munno ekinaanansi mu kugulu. Oli ku kiggwe. Kampala mukadde. Kigenda kirebeeta kiti yowa ekinaanaasi ayambala engoye otambula bekikufumye nanaasi kiba nagyosiba munno mumagulu omulogo talina kisa omulogo talina kisa mu Luganda talina kisa muntu mubi asanga abaana abateredde obulungi n'abaloga n'abatta bizinesi eziri obulungi aziroga n'azita kombe Katonda anyiiga n'alyoka atereka essogolero ery'obusungu nga yeetaagayo omusambi ng'omusambi bw'anasamba essogolero aliggyemu omubisi ono asamba ssogolero lya busungu bwa Katonda ne bulyoka bumansukako Katonda akitukolere mu linnya lya Yesu olwo dayimooni misambwa mirwadde byokoola bipali bakufumbiza ekisajja kiri mu nsi ya mwoyo kijja kikweberekako gw'oyoga kwerabira gw'oyoga kusiraana simanyi ogw'eddalu owulira ogw'oyoga okuyita mujangu wetuge obyo byebinywa ate agenda binywesaako mu nnaku zino kale biteekwa okunywa ku mwenge guno gw'obusungu bwe ne wetwogerera okuba kye twogera kigambo kya Katonda bino ebintu byatandise dda okunywa mulowooza asaaga ono sise saazi wano juzi omwana waffe yagenzaawo ng'ayagala kuwasa baamutumayo erinnya sesaazi naye nga bagaye buli kyakola tekiriraba mukisa aba asaaga buli kyakola kyakusaaga ono sise saazi tasaaga bwagamba ojja kufumbirwa oba ojja kufumbirwa bwagamba ojja kizimba oba ojja kizimba ogisulemu ate ng'enyirira so si kusula mu kifuufu bwagamba abaana bo bagenda kuba balamu ategeeza kyayogera abaana bo bajja kuba balamu bwe yagamba Yakobo tolina kantu nakamunku twala mu nsi eno naye ŋŋenda kukuumirayo nja kuzza ng'ozitowa nja kuzza ng'olina ebintu bannanga yamutwala ewa Labbani Labbani yetenda kuba mubbi na mukulu pya naye teyasobola omusajja yadda n'ebisibo era n'atuuka n'agamba Mukama neera bannasomoka akafo kano nga nina mugobugo naye ninaabakyala ninaabaana kampani bbiri njawuddemu n'ebibinja ekimu nkituma ne gaa esooka ogende ekigendo ekyokubiri kweddako ekyokusatu nze kanzije nga nvaako mabega mpolampola gwe yagenda dduka atalina bw'oli naga ogeza ŋŋambye tumukwatako oyo kati Katonda oyo w'amaanyi kale alina amaanyi ye Katonda yatuyise naye ebyo mbikugambye siba kuba mbadde njagala kukubuulira mbadde nkola kalikaapu ak'emisana naye mbadde nkuteekateeka abatuwuliriza mbateekateeka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo eyo dizaati naye njagala tukoleyoko ekika ky'okusaba ng'okusaba tugenda kukola confessions
ebyawandiikibwa nga bwe biri mu Bible, bwe kiba nga kigambo kya Katonda, Katonda asowola ekitala, alwana. Leero bino bisaakulaba, ayi Mukama omanyi, saakulaba nakulaba, ndikirajyo baki mutika, ayi Kabaka wa Bakabaka, teweekanika nno munnange nno nakulengera. Kasajja katono kanyomera mitala wa migga, nakalanga ngwiro yimye wanondola, nyime mitala wa migga n'enkolola ssebo, Mukama kitange. Mukama gwe muganda atukwata empola atuuka wala, atuakwata empola atuuka wala, n'obugulu obutinde bukuba nnyini waabwo kigwo. Mukama Katonda omulamu otumanyi, saakulaba saakulaba, ndi kirenje bakimutika, sosolewe atafa atuuka kulyengedde. Kenzisa olwaleero Mukama mpitawo, ebyo ebyo bijja tukolera enkya. Naye olwaleero muzina ennaku omunaana, njagala tusabikeko ko mu byawandiikibwa. Nagenda eyo e Rwanda ne nsanga abaana bali basoma Olufalansa, naye kati bagenda babakyusa ne badda mu Luzungu. Kati baana musumba, baana ba musumba baabagamba nga batandika okusaba essaala, naye ng'Oluzungu tebannalutegeera, ne batandika kavalayi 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 kavalayi. Amina ko taata waabwe abaye kavalayi kyeki? Kati bo mukwagala okwagala okwogerayo ebigambo by'Oluzungu basigale nga boogera, baayogera nga kavalayi naye nga ne kavalayi talina kyategeeza. Ate kavalayi bamutegeera. Kale tugenda kwogera bigambo bye tutategeera mu kusaba. Twogera ebigambo bye tutegeera n'eggulu nga libitegeera, niyo eriyo abantu ng'essaala zammwe zikavalayi. Tetugenda kukola kavalayi prayers. Instead of praying, we shall be praying. Oza kya Lufalansa. Abaana baali boogera Oluzungu ne balowooza nti kati yeyo essaala, kubanga baawuliranga in the name of Jesus, in the name of Jesus, kafalayi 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 kafalayi. Kati eriyo abantu ng'essaala bikwate bikwate, just bikwate kafalayi kafalayi, kaneggulu liwulira kafalayi tibamanyi kyogamba. Oyagala musajja ate oli mu kafalayi, oyagala kapito okimanyi ebintu bisiraanidde awo, onoonya ssente za kuzimba, gamba kapito, ayi Mukama kapito. Okitegeera n'eggulu likitegeera, ne bwe kinajjaero jja kimanya, naye ne kyekoroobya, ayi Mukama kavalayi kava kava, ne bona akisalako kava kava. Tetwagala ezo saala zitumalira budde bungi nga tolina kyokoze. Full time weetooloba, bwe muleka ne bakwata peni nti oyo bwe baayagala ki, bwe bakebera mu sitoowa omakyali, ndowooza ne beewuunya ne Katonda gawaayo. Katonda atusigako kubanga ye omuntu nga tanasaba abamankyayagala, naye leero kale tetumankyagamba, agamba kaveera yagala kaveera kamatooke kavalayi kavalayi, nabeera kavalayi. Nedda tugenda kukolayo kokusaba mu linnya lya Mukama ate nga bya ddala mu linnya erya Yesu. Okay, Mukama waffe tumwebaza, abaana abakatagattako tubaaniriza. Tuzze wano tumukoole, wemwanirizeeko, mweko kaweefu. Yes, hallelujah. Okay, njagala tuyingireko mu saala ze tugambye naye nga twatula. Mujja kunneegattako ebigambo leero tubyatulire wamu. Essaala nabyo naaba ya bigambo bimpi naye tujja bikola, Katonda nga bw'ali omulamu. Ekisa kya Katonda kirina gwe kigenda okuyamba, kimuwanirire mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ewaawo, tumugambe nti ayi Yesu, otuleese ku kyoto, ondeese ku kyoto, wampise nga ndi wuwo, omusaayi gwo gwanjawuddeko era ennaku munaana ontaddeko akabonero, oyogedde
oyogedde mukuva munana abiri musatu ng'olina ky'ogenda okukola olina akabonero k'okola ak'okuteekawo okwawula ak'okulaga ababo ku basitaani enjawulo wakati w'abalina Katonda n'abatalina Katonda. Kitange kyawandiikibwa mu Isaya 5:17 nti tewali kyakulwanyisa ekiweesebwa omulabe okulwana nange ekinaalaba omukisa na buli lulimi olungolokokerako okuyomba nange okuwoza nange okukaayana nange okunkolimira okunjogerako obubi terugenda kulaba mukisa no weapon formed against me shall prosper and every tongue that rises against me in judgment I condemn mu linnya lya Yesu buli byakulwanyisa byonna oba biri mu magombe oba biri mu mpuku oba biri mu masabo oba biri mu mazzi oba babiweesezaawa oba bya mu mazzi nga biri mu liquid form oba biri mu maloboozi oba bikwatikako nga biri tangible mu linnya lya Yesu nyimirira mu buyinza bw'ekigambo ekyo okubiragira okufa okumenyekamenyeka okunafuyira ddala tebigenda kulaba mukisa ebyokulwanyisa by'otulo ebyokulwanyisa by'okwerabira ebyokulwanyisa byonna eby'engeri zonna nga biweeseddwa ku nnumba kunnumba n'obulamu bwange kunnumba n'okusaba kwange mu linnya lya Yesu ndagira bimenyekemenyeke era kyawandiikibwa mu Isaya 5:14 nti mu butuukirivu mwennyima okunywezebwa n'abeera wala n'okujogebwa I am established in righteousness and oppression is far from me kitange nywezebwa kulwazi nywezebwa awali ebikola namulondoyo obutuukirivu bwewangulira bwewayiwa omusaayi gwo bununula olwaleero buli kuteesa kwonna amagombe kwe galina nkuwangula Abakolinso ekyokubiri suula ya 10:4 ebyokulwanyisa ebyentalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi okuyita mu Katonda okusuula wansi ebigo kaitulumbagana ebigo byonna
ebigo by'obutasaba ebigo by'obutagenda maaso ebigo ebiteresa obubi ebigo ebiteresa obukaba ebigo ebikuuma abalogo ebigo ebikuuma eddogo mu linnya lya Yesu mbirumba mbisuula mbisikambula biwanula mu bbanga bikuba ku ttaka mu linnya lya Yesu Abefeso mukaaga sura ya lunyiri lwa kumi na mukaaga nkwata engabo ey'okukkiriza era nnumbagana obusaale obuva eri omubi obusaale obuva mu mukono gw'omubi mbuzikiza mbuwoza obusaale bw'amalogo mbuzikiza n'engabo ey'okukkiriza ayi mukama engabo yange ey'okukkiriza jongereko entuuke ng'obusaale tebuntuukako nyongera kukkiriza ennaku zino munaana mbatiza onyongere ku kigera eky'okukkiriza abayigirizwa bo baakusaba obongere okukkiriza n'obawa okukkiriza n'ekiseera kino nkwegayiridde nyongere okukkiriza era ntwala ekitala eky'omwoyo nga kye kigambo kya Katonda nkikozesa okulumba omulabe mu linnya lya Yesu omulabe mulumba n'ekitala mu linnya lya Yesu mpangula amaanya ag'emagombe nga wangula lwa kigambo kya Katonda kubanga kigambo Katonda luberebere waliwo kigambo kigambo n'aba wali Katonda kigambo n'abeera Katonda kigambo n'ajja gye tuli ng'embala ey'omwana omwana wa Katonda kati mu linnya lya Yesu nkwata ekitala ky'ekigambo kya Katonda era mpangula mpangula okuteesa kw'omubi mpangula ebigambo ebyayogerwa mpangula ebigambo ebyawanikwa mpangula ebigambo by'okukolima mpangula ebigambo ebikasuka ebipali mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu sinzira ku Bagalatiya 3:13 nanunulwa okuva mu kikolimo ky'amateeka nanunulwa okuva mu bwavu nanunulwa okuva mu ndwadde era nanunulwa okuva mu kufa okw'omwoyo kati eteeka lyonna nga liva ku kika waffe nga ligamba bwentyo bwe ndiba nga ligamba abalenzi babeera bwe batyo abawala babeera bwe batyo teeka lya kwavuwala teeka lya butazimba teeka lya butaba mutukuvu teeka erinywesa omwenge teeka erikola divorce teeka eritafumbirwa teeka erikaddiyiriza ku luggya teeka eritabeera mutukuvu mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu ku lw'oyo eyawangula n'akomerera amateeka ago ate nkyokera amateeka ago
Nchokira amateeka ago. Toninako buyinza. Yadde abaana bange. Yadde obuweereza bwange. Yadde omubiri gwange. Era nnunulwa. Nnunulwa. Va mu kikolimo ekyo. Va mu kikolimo kyammwe. Kubanga bwe yawanikibwa ku muti. Yansasulira. Yansasulira. Kiddemu yansasulira. Ati etteeka lyo linafuwa. Etteeka ly'obwavu. Obwavu obw'ebyenfuna. Obwavu obw'amagezi. Obwavu obw'okutegeera. Obwavu obw'endabika. Obwavu obw'empisa. Mu linnya lya Yesu. Nanunulwa mu ddyo. Era ndivaamu. Nva mu bwavu buno. Nva mu bwavu buno. Nva mu bwavu buno. Era mbukutula. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. I am redeemed. From sickness. Endwadde zonna. Endwadde zonna. Oba za mutwe. Oba za lubuto. Oba za nsusu. Oba kansa. Oba siriimu. Oba sukaali. Sikoseze. Mu linnya lya Yesu. Nanunulwa. Yansasulira. Emiti egyamukubwa. Ddagala erimponya. Kati muli ekiruma. Kulagira mu linnya lya Yesu. Ondiko mu bukyamu. Kati nkulagira. Olwaleero luno. Genda mu nsenyi enkalu. T'obulamu bwange. T'abaana bange. T'abantu bange. T'abaweereza. Va ku nseke zaabwe. Va ku mitima gyabwe. Va ku mawugwe gaabwe. Va ku magumba gaabwe. Va ku mutwe gwabwe. Va ku mbuto zaabwe. Buli kitundu ekiruma. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mpangula byonna. Pangula byonna. Pangula byonna. Kubanga w'amaanyi ali mu nze. Okusinga ali mu nsi. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga afugira mu nsi. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga afugira mu masabo. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga afugira mu balugo. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga ategera mu bisenyi. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga emyoyo gy'omu mazzi. Ali mu nze w'amaanyi. Okusinga abalongo b'ekika. Okusinga abalubaale b'ekika. Okusinga ebitambo by'ekika. Okusinga empewo z'ekika. Mu linnya lya Yesu. Kati ndi muwanguzi. Mpangula. Era ennaku zino. Nzirangirirako. Obuwanguzi. Nasaba n'empangula. Nayogera n'ekibaawo. Nayogera n'ekyetookerera. Gw'amaanyi ag'emagombe. Gabadde gewanise mu bbanga. Agadduse mu maaso. Agatutte siteepu. Ne weewanika wala. Bwe ssaala gyetatuuka. Tewali buwanvu. Katonda bw'atatuuka. Njogera gy'oli. Kubanga ali mu nze. Asinga ali mu ggwe. Asinga akozesa. Kulagira gwa. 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 Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Nyimirira mu lunaku olube. Nyimirira mu lunaku olube. Nga nneesibye. Mu kiwato kyange. Amazima. Amazima. Era nga nneenaanise. Eky'omu kifuba. Bwe butuukirivu. Nga ne mu bigere byange. Nyambaga.
yambadde okweteeka teeka okwenjiri ey'emirembe mu linnya lya Yesu. Nina engabo ey'okukkiriza era n'omutwe gwange yambadde elementi sepewe ey'obulokovu. Nkozesa ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda mpangula mpangula era mu lutalo olw'ennaku zino n'ebbanga eririddako ndi muwanguzi n'okukirawo mu linnya lya Yesu. Bakolosaayi 13 nanunulwa okuva mu maanyi ag'ekizikiza ne mu buyinza obw'abafuzi obw'abekizikiza ne nteekebwa nefuulibwa nenyingizibwa mu bwakabaka obw'omwana w'omwagalwa. Kati ndi mu bwakabaka obw'omwana w'omwagalwa kyenva ninnyirira emisota n'enjaba era buli maanyi gonna ag'omubi ngawangula amaanyi g'omubi tegankole kabe obutwabwe tebunkole kabe eddogolye terinkole kabe naye mbifulula mu linnya lya Yesu. Katonda oyo akyusa ebikolimo n'abifuula omukisa. Kwata ebikolimo eby'omubi okwagala kwe okw'obubi wayogerera bikyayononeke naleka bye twagala leka bye twagala bituuke ku ye mu linnya lya Yesu. Oluyimbo olwo ndukwata kaakano ebigambo bye boogera biwamba kaakati tebituukirire mbisazaamu era Bayibuli endagidde okugolokoka okuwuula oyo ye Katonda afuula ejjembe lyange ekyuma n'ebigere byange abifuula kikomo kati nkuba gwe jeri kuŋŋaanye gw'amawanga agakuŋŋaanye mawanga g'obulogo balumba mu nsi y'omwoyo balumba gye mutudde gye mukubye enkambi mu linnya lya Yesu. Bakubirayo b'ekitebe kyammwe bwe bye mukozesa byonna ebiketta amagenda gange mu linnya lya Yesu. Ndagira kugwa kubwa lubereberya na mwenda munaana omukono gwange buli mu bulago bw'abalabe bange mbatuga ntugere ekyoyo ekyo kinyigiriza ddala mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu sikulekera osiza sikulekera mirembe tugwa kyoyo gwe ekibadde kituga abantu leero tugwa otugwa bakutuge kubanga gwe ntendereza Katonda mulamu ye Katonda w'endagaano ye Jehova ye yakuwa ase ekitiibwa mu ndagaano bwe tuyimusa erinnya lye bwe tuyimusa ettendo lye ekitiibwa ky'ekikka ekitiibwa kye bekikka omukono gugololwa ne gukwata omulogo ne gukwata emisambwa emyeyo giwamba ebyalo emyeyo giwamba obutale emyeyo giwamba ebika emyeyo giwamba abaana ab'obuwala emyeyo giwamba aba first born egiwamba aba last born egiwamba abaliko okuyitibwa. Kati njogera mu musango guno gukusinze Katonda akunenye era engalo ya Katonda enyiga obulago bwo nange nyigibwa olwaleero onyigibwa omaze emyaka mingi ng'odaaganya ab'ekika kyange ng'odaaganya obuweereza
olwalero okulagira tolina buyinza kuwansidi tolina buyinza ku bintu byaffe tolina buyinza ku magenda gaffe nkusiba mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu mukama nkwebaza kubanga onfukako amafuta ku mutwe gwange onfuse amafuta onsabye amafuta mu nnaku zino onfuseeko amafuta ekikompe kyange kiyiwa zabbuli 23 olwokutano n'olwomukaaga obulungi n'ekisa obulungi n'okusaasirwa binangobereranga binagendanga nange ennaku zonna ez'obulamu bwange ennaku zonna ez'obulamu bwange I am anointed to preach, I'm anointed to teach, I'm anointed to heal, I'm anointed to cast out devils, mulinnya lya yesu I receive abundance, abundance of grace, and the gift of righteousness, and I reign in life, through Christ Jesus, I have life, and that more abundantly, on a jokuba, okuta, n'okuzikiriza, taina buyinza ku byange, taina buyinza ku baana bange, taina buyinza ku lubuto lwange, taina buyinza ku mafuta taina buyinza kuyitibwa kwange tokoma yadde kusaba kwange tokoma ku nnaku zino zange mu linnya lya yesu nangirira entandikwa empya I walk in the light as he is in the light and the blood of Jesus cleanses me from all sin. I am the righteousness of God in Christ. I am the head, not the tail. I shall decree a thing. And it shall come to be established in life. Yobu abiri mubiri. Olwabiri mwomunana. Nalandirira ekintu. Nasimba ensonga. Ekigambo bwe nkyogerera mu kusaba. Kigenda kutuukirira. Kigenda kunywera. I have favor with God. And with man. Okuganja kwa Katonda kuli nange. N'okuganja kwange kutuuka ku bantu. Wealth and riches. I in my house. And my righteousness. Endures forever. I will be satisfied. With long life. And God will show me. His salvation. I dwell in the secret place of the Most High. And I abide under the shadow of the Almighty. Ntura ekyo mu kifo eky'ekyama. Wansi w'ebiwaawaatiro by'omuyinza w'ebintu byonna. Era wansi w'ekisiikirize ky'omuyinza w'ebintu byonna. Awo wendi. Weewali obulamu bwange weewali famire yange weewali omwoyo gwange weewali ememe yange no evil will befall me no plague shall come near my dwelling my children are taught of the Lord and great is their peace I am strengthened with might by him.
his spirit. With mighty by his spirit. In the inner man. In the inner man. I am rooted. I am rooted. And grounded in love. And grounded in love. I bless my natural enemies. I bless my natural enemies. I overcome evil with good. I overcome evil with good. In the name of Jesus. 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 Mpangula kakati. Mpangula kakati. Mpangule sawe. Mpangule sawe. Mpangule sawe. Mpangule sawe. Mukama nkwebaza. Mukama nkwebaza. Bigambo byennangiridde. Bigambo byennangiridde. Binatuukirira. Binatuukirira. Binakola kunze. Binakola kunze. Binakola kubwengula. Binakola kubwengula. Bikole mu YCD. Bikole mu YCD. Bikole mu RDTM. Bikole mu RDTM. Bikole eri buli abyatula. Bikole eri buli abyatula. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Era kigambo kya Katonda. Era kigambo kya Katonda. Bw'omwesigwa. Bw'omwesigwa. Atengo oli mazima. Atengo oli mazima. Nga mu butuukirivu. Nga mu butuukirivu. Osala emisango. Osala emisango. Era olwana entalo. Era olwana entalo. Ng'era mu kamwako. Ng'era mu kamwako. Ng'ovaamu ekitala. Ng'ovaamu ekitala. Ate ng'owerekerwa amagye. Ate ng'owerekerwa amagye. Amagye ag'eggulu. Amagye ag'eggulu. Nkusaba essaawa eno. Nkusaba essaawa eno. Onwanire. Onwanire. Ompangulire. Ompangulire. Ennaku zange. Ennaku zange. Nzaawulako. Nzaawulako. Mu maaso go. Mu maaso go. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Webaze mukama. Mugambe webale Yesu. Webale kunyamba. Webale kuntasa. Webale kunvirayo. Webale Katonda omwesigwa. Webale munange. Kati dakiika zino ezibulayo entono, dakiika zino ezibulayo entono tuzikozese nga tuyimusa baganda baffe. Twalinayo enkola eri erinnya erikujjira. Waliwo abalwadde, waliwo abanyigirizibwa, waliwo abakooye, kati abo be twagala tuyimuse kubanga ate akadde katuuka akokubeera ku leediyo. Kaakati tusooke tuyimuse baganda bafaabwe. Twebaze Katonda ku lw'olunaku olusoose ku lwabwe. Eri abazitoowereddwa, eri abatamanyi banaasaba, eri ababikoowa, naye Katonda agenda bayamba. Tusabire bannawaICD, Katonda abataase mu linnya lya Yesu. Kitange tukwebaza. Tweyamye ne tugamba tugenda kukwata ekyoto kya nnaku munaana. Era baganda baffe tubayimusa maaso go. Weebale Katonda abaddewo, weebale Katonda ali naffe, weebale Katonda atuyamba. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama, nnye musaba n'ab'obuwala, nnye musaba n'ab'obulenzi. Ku lw'obulamu bwabwe Mukama, mu linnya lya Yesu tuyimusa abalwadde, abo abawulira obuluguzi ng'olina awakuluma, ng'olina awakuluma, ng'olina awakuluma. Oli omugongo gwe gwatemye ng'ekintu kyazze na kimutema omugongo. Oyo alina ekifuba nga kimuluma nga tabitegeera. Alina kandida, kandida, kandida naye nga talina bw'agenda mu ddwaliro. Tubayimusa maaso mu linnya lya Yesu. Waliyo oli nga ye buli kiseera omusujja gwe guli onandikofu okuwonyezebwa. Enjawulo erabike. Ogambye ogenda kwawula abantu bo. Leka ababo bawonyezebwe, ayi Katonda omwesigwa. Mubonye mu linnya lya Yesu. Abali ku YCD 1, abali ku YCD 2, abali ku Telegramu,
mulinya lya mukama basinga nolwalero mulinya lya yesu ekiseche chiwonya ekiseche chijanjaba ekiseche chitereza mulinya lya mukama kowola kowola kola kwo kowola manyi ko kowola kubera okwo kowola kudagara kubajanjabe ayi mukama kubajanjabe leka waberewe njabulo kuita mchino chino mukama tusabireyo singo tusabireyo basingo wakuchike wawe bamo sakelera kara inzo kuwa ya zarako ainzo kuwa ngata zarangako nenga wetu ogeri lakati chigambo chiba itabufumbo kati ngateke de Kristo ngayaga lokolo butukirifu ngayaga lokutambula obulungi obufumbo buganyi era sekererwa na yeo ya yogede nti ngenda kuteka wenja uwa ayagala kumwawula kubekika kyabwe kitange tuyimiride tuyimiride mu ddoboozi lya mukama ogambye si kirungi omuntu okubeera yeka si kirungi si kirungi omuntu alina okufuna wamubeeza amusaanira kyokka omusajja omulungi ava eri mukama awo omukyalo omwegendereza ani ayinza okumulaba ogambye alaba obwokuwasa alaba ekintu ekirungi era alaba okuganja eri katonda kati nkongolayo amaanyi ago mu linnya lya yesu bwe twali tetunnalokoka twatambula eŋŋendo enzimu era tusaasire bye twayagalanga nga betufuluma bye twalowoozanga nga betukola naye kati ketutegedde ggwe etegedde ggwe omulamu ujje mu maaso go ndeeta bawayisedde ndeeta basingo waliwo basinga abaali mu early ages waliwo basinga abali mu middle ages waliwo basinga abali mu late ages mu linnya lya yesu mbasabira mbasabira obufumbo mbasabira obufumbo omukyala tannaweza myaka nkaaga simulangiridde kubeera yekka simulangidde kutafumbirwa buli alina emyaka ataano ataano mu omwenda okukka wansi asobola okufumbirwa w'emyaka ataano mu mwenda okukka wansi musabira mu linnya lya mukama ab'emyaka abiri ab'abiri mu etaano abasatu abasatu mugiijo ab'abakumi ana abaana mu ebiri abaana mu etaano bulaaba ataano mwenda saakyaziwulira musabira musabira sabira abaami kulaba ow'okuwasa mu linnya lya yesu buli kavuyo konna omubika abadde akola buli kavuyo konna omubika abadde akola mu linnya lya yesu tukamenya tumenya obuvuyo tumenya obuvuyo tumenya obuvuyo tumenya abafere tumenya okugaanibwa wabeerewo okusalawo kyokka n'abo abaasalawo bayambe emikolo bagitambuze bawe amaanyi okwekuuma bawe amaanyi okuyimirira bawe amaanyi obutenda bawe amaanyi obutenda mu linnya lya yesu bawe amaanyi okuteesa bawe amaanyi okwogera bawe amaanyi okukulenderera owoola ekisa kya katonda eta abaami b'abawala bano eta abaami b'abawala bano eta abakyala b'abalenzi bano basisinkanye basisinkanye okutanula leero okutanula leero you are the lord of the universe tewali kirema abamu abaami baabwe bali ku byeyo babasisinkanye abala bali waka waabwe babasisinkanye abala balina connections mukama zozimbye bayambe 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 oyina perfect match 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 mu linnya lya yesu balete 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 olwaleero luno olwaleero luno atamujje ku yesu atamujje ku yesu waliwo n'abadde aseerera
ngatala byatakereza yamuyisiza awulira gwagenda naye yesezaamu amaanyi mukangende noono alikyuka oyo tomuganya oyo tomuganya mukama muleke akulenderere teri agenda kwesikira kintu kyebweru teri agenda kwekwakolera bweru apaana naye twaniriza omukono gwo sabira emirimu gy'abooluganda n'ekigambo ky'omukisa ebyenfuna birabike wabeerewo obugabirizi mu linnya lya Yesu famiri zigenda mu Krisimaasi beetaagayo ebyokuwa abantu baabwe era mu ngeri eno tusabire ne YCD radio kati kyakyayina abagigabirira tukaabirire Katonda kitange mu linnya lya Yesu olw'ekigambo ky'emirimu emirimu gy'abaana bo emirimu gy'abaana bo emirimu gy'abawala bo emirimu gy'abatabani bo emirimu gy'abatabani bo baabo bakola basooke bafune obukuumi ku mirimu gye bakolera ekirala bakuumireyo nga balamu ku mirimu gye bakolera baleme kutawaana mu birowoozo baleme kwekuba mulimu gwa kukola naye mbasalidde kigambo kibayita mukisa kibeere ku bintu byabwe bakole basasulwe nga basasulwa bulungi balabe feva eyo gye bakolera babongeze emisaala babongeze emisaala mu linnya lya Yesu bawe conditions ez'oku mulimu nga zere favorable nga zikuuma obulamu bwabwe nga ziyamba obulamu bwabwe obw'omwoyo bataasa ayi mukama mbagoba ku mirimu egyo egyagala okutta obulamu bwabwe obw'omwoyo mbagoba ku mirimu egyo mbagolerawo oluggye ate oba emirimu emirala ekinaabalabye ekisa mu nsi ey'omwoyo nga basaba ekyo ekibanywera ku mirimu gyokba mu linnya lya Yesu kyenvampita obugabirizi obugabirizi naddala bwe tuyingira obugabirizi ayi Katonda obugabirizi eri abayimirira n'obuweereza obugabirizi eri abayimirira n'abaka gaabwe obugabirizi eri abayimirira ne rediyo mu linnya lya Mukama kyenvansabira wayisidde omukono gwa Katonda mu linnya lya Yesu omukisa saawa ya Krisimaasi bafune bibawa abantu baabwe bibawa abaana baabwe bafune bibawa abasumba baabwe bafune byeyagisa mukama mu linnya lya Yesu bayambe ayi Katonda bayambe ayi Kitange bayambe ekwegayiridde mu linnya lya Mukama walabisa abantu abo mukisa mu linnya lya Mukama toka owulire kino ojjukira ono atugambye nga yabadde atuteye okusaba kwa dry naye abadde amalako ennaku ze za dry mukama n'amulaga ekirooto n'amulaga ng'ensawo ye eriko zipu naye nga zipu ya musota kani imagine ensawo ye ensawo nno mubeeramu bingi ye no bebe yabakyala ankubuulira ebibaamu Bible ebeeramu akasimu kabeeramu mubaamu akalabirwamu mubaamu obuzigo mubaamu obusigo omumwa mubaamu nanga muntu kale ndaga muntu mubeeramu ssente akasenya kale nako ebirala tubireke kale lusiiti bugaati byonna bibeera mu nsawo ey'abakyala obusango ewaipa byonna ensawo y'abakyala bagita just in case kwegamba in case ekigwawo kiguddewo in case nkomyewo in case sikomyewo byonna bibeera mu kasawo ako kati gwe njagala olowooze ku just in case yo nga bagikutte ne bagisibako zipu ate zipu awali akatwe ne bateekawo omusota ne bagamba kati gwe weetenda ogiggula gezaako giggula kati ogwo guba gwoyo oguwambye ebyenfuna byo obugabirizibwo n'ebirala njagala tugatte okusaba nga tulumbagana agantu ago agalumba obugabirizi esookuba ministry obugabirizi bwa ministry ne bukwatibwa tesikirabangako buli agezaako okusumulula ensawo omusota gwe gubojja boy ojjamuko obusente bw'ozimbe nga gubojja bw'ojjayoko kasimu okole empuliziganya nga gubojja kati ekintu ekyo ekitegeera ku nsawo
Yeno nga tofude. Abamba fira ne kumirimu. Olabira nga accident ye kulumbi. Kumirimu. Yenga tebagobye. Olaba mukazi kukayukira nja na guru. Bwogenda okukola agamba nti anze wantama njagala oddeyo na buzi wakawamu. Wantama omusajja n'agamba nti ebisaasira mukyala wange bw'atyo. Mulino mu kiyumba. Omukazi n'agamba bw'abanga oyo akuddiramu nja kukutemaatema. Ngambye nina okuzaayo. Wadde ennaku bbiri. Kumba omusota gwa mubuze. Obusagwa buli mu mutambula. Kati twagala tukubanuuna mu busagwa obwo mu linnya lya Yesu. N'akasota ako kalina okufa. Tukagagambuleko. Ye kayi kalina okuba zipu. Musota gwe bagamba gw'olina okuba zipu. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Oli ku muntu mukyamu. Okuteekawo enjawu. Oli ku muntu mukyamu. Kati tugolokoka mu linnya lya Yesu. Byonna obikoze. Osasente. Muntu ono bamulumye. Buli kaseera batuuka omusasula nga bamusalako sente. Buli zaakola ne zifa. Zaweereza Uganda ne bazirya. Kumbe gw'oyo gwe oli awo oteeze. Nga ttimba bw'ateega amagi. Nga ttimba bw'amira obubuzi. Naawe bw'omira salale. Kati njogera mu linnya lya Mukama. Kuwanulayo gy'oli. Kuwanulayo mu bbanga. Ndagira gw'oyo gwe. Omuliro gwa Mukama gukwokye. Kyawandiikibwa. Tuli kubetenta omutwe. Kati nkubetenta omutwe. Mbetenta ekibuto kyo. Era nkusuuza byobadde wamira byonna Kutoka, kemirimu jamu, abadde takora, afune mirimu, abadde alemeddwa, kubeera promoted, abere promoted, bammemba bonna, abawaayisedde, okukola kwabwe, bakola ne feva, mu linnya lya Yesu, kukyambula obuyinza, na buli kye kyamira, ekibadde kimirabira. Era bisesema bijeyo bisesema mu linnya lya Yesu tabalonde tobulamu bwabwe tebintu byabwe tamagenda gaabwe mu linnya lya Yesu okutuka leero omenye kaleero oye kaleero kutuka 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 mu linnya lya Yesu Thank you, Jesus. Tumakuutira mikwano gyaffe ate tutege radio enjiri ya leero nayo tugiwulire togamba nti ate yampiseeko obudde bwabadde bunziruseeko era katubaweereze ka kasita gwe bw'okanyigako n'okateekako genda wali olaba aka redi nga kagamba pule kasita okalaba akagamba nti pule kanyigeeko batapa ojja kulaba nga kakasita katandika okuleeta enamaani tokoowa luno lutalo naku tulina munaana Katonda ali mu kutwawula God bless you mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abawe omukisa ayetuwuliziganye